Kamyuji mbaliriza mwebale nnyo mwebale kubeera ku mukutu mwebale ku liking a page mwebale kubanga tubitambuza. So amanya agange nze Tom nga ndi wano e Copenhagen, Denmark. Olwaleero nino mwami gwe nkyalidde nze ne mukyali yako makage nga ye National Unity Platform Coordinator e Denmark. So mbadde nsaba otubuzeeko twanjire amanya go gwange. Nsanyusa bbala bannange initiative nnungi okubanga mbadde gye mubeera ne mu acknowledging emirimu gye tukola. Yes, amanya gange bamputa Kitimbo Henry, ne musajja musoga, ne musajja w'ejjinja. Era mu Denmark nze coordinator wa People Power mu Denmark. Yes, and of course emirimu tugikolera wamu ne other coordinators okuva mu chapters endala. Wentegeeza chapter kitegeeza countries endala eziri mu diaspora ezitali Uganda twegatta ne tutamuza omulimu guno ffenna. Okay, mwami Kitimbo nja kubuuza wafuuka otya coordinator wa People Power mu Denmark? Okufuuka People Power coordinator okusingira ddala bagendera ku bantu ababadde batambula n'omugendo okuva egwatandikira nga abantu tebananagula bamusuubi. So definitely abantu abafuuka ba coordinators bali bamuvinga n'omugendo guno nga tegunavaayo nga wegguli nga tetulina nakugulawo kibiina kye bayita People Power NUP. So as in totally so determined even before it came we came to NUP. Okay, kati nja kubuuza ekibuuzo. Ebiseera bisinga tulaba abantu abali mu opposition abalina amaanyi ngaabo nga batya abantu ne balanga nga tebabigenda munnyo. Don't you fear tochitya kukibeera munnyo kubanga oli out there kikuyisa kitya? Omanya ebiseera bisinga kati ng'omuna Uganda omuzungu agamba nti east west home is the best. Kati naye tubeera eno gye tubeera tufollowing abantu abali Uganda. Waliwo omwami eyafa yali wa poliisi yagamba nti n'owoyogera ofa n'owoba osirise ofa. So message ino y'amaanyi singa abantu bagitwala ne ne bagi consideringa. Tuli bana Uganda, tuva Uganda, tuli eno Bulaya, but at the end, Uganda is our home. So, nze nsubira nti omuntu yenna ali out of Uganda, kyamakulu nnyo if we take a minute and acknowledge the rot in our country. Nti tugezeeko n'okugoberera ebikyamu ebiri e Uganda si birungi byokka. So, nze no Gambia nti n'oyogera ofa. So basically wasiba bidi ekijja bagamba nti waliwo luno oluyimba olupya bagamba nti emitima gyakalu. Okay, so Henry njagala nkubuuze ekintu kino ekyokulonda environment etambudde etya kwa campaigns byonna bitambudde kikanga seconds. Environment Uganda like ground kitambudde kitya? Uganda ground of course nga ffe balidda wanene mu diaspora tubadde n'omukisa nti tubadde tufollowing ebadde bigenda maaso ku ground. Yes, bye mulaba nno si firimu bya ddala. Abantu bali kufa, abantu bagettinga injured, serious injuries, abantu bagettinga injured. Byonna abasirikale nzijukira president principal waffe Bobi Wine Mr. Kyagulanyi Sentamu where yajja okwesimbawo yagamba abantu nti agenda kulwaninga one of the most expensive campaigns mu ggwanga. Abantu nga beebuuza bagenda kikola atya, but I think you can see nti waliwo ne time patrol zigoberera Kyagulanyi nga zisinga eziri ku president. Okiraba security ebeera ku Kyagulanyi esinga n'eri ku president mwennyini. So that's expensive campaign ate ezo sente zabawe ba musolo. So gye mulaba byonna bina si firimu. Okay, kati kindetera ku kibuuzo ekigamba mbu President Museveni asiba agamba muli sponsored by foreigners. Abantu abali foreigners kati gwe ngali mu coordination ate nga muli Bulaya. Kituufu government zamwe kati government Denmark yebawa sente mmwe oba mu sente muzifuna mutya? Olaba TV gye ndikondooza obadde n'ensonga lwaki oz'okunkyalira. Yes, amazima gaddala bannayuganda bannange kamabulire
Teri as a sponsoring NUP, Teri as a sponsoring People Power, Teri as a sponsoring Bobby Wine. Banna Uganda be nyini. Ebulaya be basa sponsoring Bobby Wine. N'abali ku ground. Nze mwe nyini. Nze omu a fundraising a sente okuva mu baganda baffe, bamama baffe, banyina ffe, abali ebulaya. Nakuwa akasembayo waliwo abantu bangi tebagulidde n'abaana baabwe Christmas gifts. Ochaba tebagulidde n'abaana baabwe birthday presents olw'okuba baagala okuteeka mu struggle eno. Singa wabaddewo nti abazungu ba project ezo international projects ze balowooza nti ze ziri sponsoring ekintu kino, abaana baffe aba NUP bandifunye ssente ezisasula registration. Abannayuganda bennyini be basobola okukola ki okusasula ssente z'abaana abo. Singa government yabadde singa tubadde ne big entities ezituwa ssente, right now tetwandifunye buzibu bwa kukuuma kalulu. Omanyi tuli getting up through a big challenge. Nti twetaaga abaana ku polling station buli wamu n'ebyetaaga ssente. Abannayuganda right now era oluvannyuma mu meeting we are fundraising ba agents abagenda okubeera polling stations nga bakuuma akalulu ka NUP nga bakuuma akalulu ketusuubira nti kekagenda okununula eggwanga lyaffe. Okay, webale nnyo. Kabaya njagala kubuuza ekibuuzo nga mbuuza tulabye nnyo nga bagamba campaigns ezimu districts ezimu zi suspended. Ate ne tulaba nga president ye agenda mu ezo districts naye nga agenze nga alina byagenza ocommissioninga agenda kugulawo enguudo obutale. Ekyo kintu ekyo tekyaffectinze gundi mmwe aba NUP okuba nga mutuuka ku bantu. Nti Museveni okuva NUP yajja oba People Power mugendo ogwo, Museveni takolanko kintu kifavoring ffe. Buli kyakola kyonna kyatujja kumulamwa ate okusingira ddala kati nga wengambye nti abamu emitima gyakaluba. Naye ate waliwo abantu nti we still do this to raise the concern, to raise awareness mbaganda baffe basista baffe babeere nga basobola okutambula naffe tununule eggwanga lyaffe. Kati Museveni buli kyakola kyonna nga wenasoose okugamba nti si firimu bituufu, buli kyakola kyonna he thinks he owns everything. Entities zonna he thinks he owns them. Nti yalagira ye overall, ochaba judiciary ye overall, parliament ye overall, ochaba. But right now bino byonna byakola byakulemesa NUP to reach out to the people in the constituencies, districts, the whole of Uganda. Ochaba kubanga kati yali alowooza nti wetutukira wetusookere north nga bwe bagambanga nti NUP eri mu town ne balowooza nti batusookeze north kiwa abantu picture ab'omu town nti tetulina buwagizi wa outside towns. Ochaba ye President Museveni alaba nga mu north is a village because he has tried to make it a village. Ochaba kati munnaye surprisingly ng'obuwagizi bungi nnyo. Kati right now kati ate town ate naye akoze ekyagiwambye. Ochaba kati right now of course pressure nyingi ku President Museveni, abantu basazeewo, abantu bamulagidde ddala nti emyaka 35 tukwebaza taata byokoze byebyo naye ensi handle the country to the generation. Okay katika baya tulabye abantu ababeera nnyo ne Bobby Wine baze bakwatibwa baze barestingibwa abamu babawa bail abamu bavuddeyo ate abalala koti ebe bawadde bail ate ne bakwatibwa ne batwalibwa ne batwalibwa mu koti y'amagye kati balina emisango okubeera okutambula ne Bobby Wine kibiru nnyo bwe kityo kusaidia Museveni n'abamuwagira okusingira ddala abamuwagira nga tebalina mulamwa kubanga ndowooza ebiseera bingi olabye abantu ba NRM nga bavaayo ne boogera amazima. Naye kati ekintu kya Museveni nga ngambye nti si firimu ate nga wenkugambye nti amanyi nti ye overall yasalirawo buli kimu. Kati judiciary gy'oli kwogerako nti kooti weba esazeewo omulamuzi waba asazeewo nti ono talina musango oba yeetaaga bail nti President Museveni n'abantu be ab'oku lusegere nti tekimugaana kukwata abantu abo ate n'abazza mu kkomera because tolina wogenda kuloopa n'omulamuzi talina wagenda kuloopa nti I made a decision and oba kyoli okukola kikyamu what you're doing is wrong. Okiraba nedda era kati bangi mubalabye bajja ne babaleka kooti egenda ne baleka Museveni n'akwesa
the juntas abali next to ye nibo kwata abana ne babazaayo so nga wegambye nsi firimu bino byonna byonna Uganda buli kimu kisobola okukolebwa kasita Museveni nga yakyagala ne family nga bweyogedde mu si firimu twageze ne tulaba abakulu b'eddiini ba religious leaders they come out ne bagamba tusabire ensi emirembe Archbishop najja n'agamba tuwe okulonda tukujjewo Museveni tumuwe emyaka 3 naye era mmwe wennyini ne mukikuba ekyo kintu kiri lwaki mukikuba si omuganda wange naye ng'olaba si kibi. Let me tell you something. Ntinga wekugambye Museveni gwe niwoweereza maama akasente naye kaba katono katya kubeerako percentage ennene egenda mu gavumenti ogwo omusolo gwonna guli mu ngalo za Museveni okiraba nti yes ba religious leaders munnange nno abantu abo bolaba magandula si bonna nti Katonda yabateekako omukono Katonda mugulu omanyi osobola okubeera pastor okiraba kati omanyi tulina abapasita e Uganda abagamba bannaye tamwawukana n'abakyala naye ng'ate ye yafunye omulala nga mulina ali lubuto naye nga si mwanjule si talina mpeta kati nowulira ekintu kino kankuwulireko okumanya nga ba religious leaders abamu abaffe okiraba nti nabo emitima gyakaluba naye gyakalubira ku saidi eri enfu okiraba nti Mukama bamwerabira kubanga kati okumanya nga Mukama bamwerabira ate nno Mukama omwerabira ate nga oli nnyo mu kifaananyi kye akwemulaawo tukatayimu n'owemuka babuta obujiibwa nga baagala okulaga emirembe obujiibwa kubanga obujiibwa bino ebintu bya Mukama bitonde bya Mukama wekabuka bwekati gyemirembe bwakulaze nti bonna tesi akamu kandigenze waggulu akamu neka bonna bwagudde wansi akamu nekagwa mu bigere byani owoyo religious leader w'amagandula ekyo kiraga ki nti Mukama naye munyiivu ku bintu ebigenda mu maaso mu Uganda ate okusingira ddala ba religious leaders abo nno beegendereze ekintu kye balimu ekya Mukama ate nga bakola ebintu bino ebyokumabbali bino ebitagenda na mateeka ga Bible oba Quran bijja baddira. Okay, kati jakubuza ekibuuzo I know bino ebibuuzo abantu bazze babibuuza enkyanegolo lwaki Bobi Wine lwaki muwagira Bobi Wine tulaba abantu bangi abali mu gundi mu lwakalo luno naye kati gwenga lwaki olowooza abavubuka bangi mwena muli kusanga Bobi Wine ekisookera ddala Bobi Wine muna Uganda Bobi Wine akoze ebintu bingi abadde muyimbi y'omuntu avuddeyo n'atulaga like omanyi politics omuntu alina okuvaayo n'abaguza endowooza ye okiraba kati Bobi Wine ebbanga lyonna lyetumaze nga tukaaba nga tukola ki abavubuka abamu tulina kaddiwa okiraba nti Bobi Wine yavuddeyo n'atulaga ekituufu naye of course tetusalawo busazi tudda n'emabega ne tulaba embeera Bobi Wine gy'atambuliddemu okutuuka waali okiraba. To be honest, this guy is a very big inspiration. Era Bobi Wine wabanga taku-inspiring, then you will never be inspired. Wabanga olabye engeri omusajja watambudde okuva gy'avudde ennyimba z'ayimbye kisoboka now we are seeing kisoboka. Okiraba nti ebintu bingi byakoze nga Bobi Wine mu buvubuka bwe. Waliwo ekintu kyagamba nti yateesa ne mukyala we n'agamba ajja kugira ajja nti bateesa ne mukyala we ne bagamba tukole nnyo mu buvubuka tulitaringe mangu okiraba. To be honest right now Bobi Wine byabadde nabyo byonna abadde asobola okukera ku makya na retiring n'ali ebbanga lye lyonna. As a youth he has done enough. Okay, kati wiki eno enyingi tubadde tulimu tulabye Bobi Wine mawulire gageze ne gasaanasaana nga abaana be abatutte bavudde mu Uganda. Wenga nupu coordinated Denmark. Njuo kirabye. Chichi chikulaga mbu tugenda wazibu nnyo kiwa kifaananyi kyekyo. Omanyize kambabulireko nti abantu abali criticizing ekintu kino era batakiwagira nabo batujju mu ngeri yaabwe because bano abaana bya minors. Sokoleka ekyokulonda they are minors nti abaana abo bwe babeera abato tebeetaaga nnyo going through trauma going through that pain
nti beba abaana ababeera ku TV awo wakane balabanga taata waabwe kwegamba buli taata waabwe wava wakati bamanyi oba akomawo alina n'omwana asembera ddala obutuuzi mujjukire nti omwana wa Bobi Wine oyo omukulu baakubako guluneeti ku gundi ye ku kisenge kye nga bagenda kukola ate exams za P7 so nti abaana balina ebintu byotali suppose kukola ki kuyitamu nowaba mwana wo nze njogera ng'omuzadde era ayogera ekintu ekyo si muzadde kati nga isima of course talina kyaloozinga so waliwo ekintu ekigamba President Museveni kyagamba mbu nakuwulidde simazeeyo ku kintu kino ekyabaana so njagala okutegeeza abannayuganda mwenna musanyukire ekintu ky'abaana bano obanga oli muzadde obanga osuubira okuzaala musanyukire nnyo eky'abaana bano okuva e Uganda baveekoko mu gundi eno mu trama eno pain eyo gye bayitamu everyday nga tato abo abasiibula nga mulaba ku TV bamukuba tiyagas naye waabwe wennyini abo abaana balya tiyagas agenda paka mu compound so I think ate nomunaaye president oyo bamugamba omanyi nga 1.5 months back abaana ba Bobi Wine bali bakyabatumira ku board ogenda mu katale okugula ekintu mu katale. People have been so concerned nga bagamba family eyo bagamba Bobi Wine abaana temuddamu batuma bamugamba dekyo twala abaana n'agaana. Henry ekintu ekyo nanti abakivumira we bagamba lwaki abaana babe bavuddewo ng'ate banne bakolagana nabo abaana babe bakyaliwo nti Bobi Wine bantu be bamutuusizaawo waali oshawe so alina okuwuliriza abantu abantu abamuforcinze abaputinze so much emphasis on telling him to abeereko nowatwala abaana okiraba nowabatwalako just mu kyalo okiraba because they are threatened and President Museveni, all those juntas, they are able to do anything to the family of Bobi Wine okiraba so abantu bonna bebaforcinze Bobi Wine okujjayo family olw'okuba bali kulumirirwa abaana nga nange mwindi okiraba so takikoze kulwe era takikoze nti kudduka ki chaos. Bobi Wine is very ready to die for us as Ugandans. I mean, you're all Ugandans. He's ready to die for us. Kati yaliwo katutambule. All right. There is another question that is President Museveni jatelo okuteka that's why tulabambo balesa majele manji mu kibuga everywhere there is military bagamba you guys want to burn down the city. Magala ko cha Kampala. Are we in that kind of politics that you guys even want to burn down the capital city? Omanyi bana basajja bano bamikisinga ebintu bamikisinga omukwano gw'abantu n'okuzuukuka okw'abantu ne bakumikisinga n'endowooza zaabwe enfu ezibaleetedde nti okutuuka kati twandibadde nga tucelebratinga Museveni ebbanga ddene lyatufuze banaye atufuze bulungi okiraba naye kati tugamba bannange agenda ddi bannange ensi bleedinga zi hashtag zonna ozimanyi okiraba so kati bamikisinga ebintu bingi kati abantu balaba baganda baabwe bannyinabwe babatta babalinnyako ne mmoroka ebifaananyi obiraba amadwaliro gonna tegajiddemu ba corona gajiddemu ba people power bawagira people power wetubanga tulina judiciary tulina parliament I think rule of law should be I mean like people should banabasajja bana batufuga they should consider that as well. Uganda wetubanga tulina rule of law and freedom of support, freedom of speech. Then baleka abantu bawagire amuntu ngali kutambula ne Bobi Wine police neta kwata yo batuka bulungi era buli omunadda wakana awumulanga tewali gwe bajje kukazawo tewali ne buli wojja n'okuba abantu amasasi I mean you like wonzitira muganda wange what do you expect olozangena kubeera onfukamire nkusanyukira era ngambe webale nnyo taata definitely ngenda gezaako okulaba kikyenkola okitagala nekola kanse nkole kinkozesa ekigambo kyonna kyenjagala so abantu bano first of all NUP is not leading a violence crew okiraba mbadde wano ebbanga lyonna n'okuva NUP yatandika mbadde leader wano eno olaba wali owuliddeko ku page zaffe zonna eza NUP nti waliwo abavuma waliwo abawemula waliwo abakola ki no we are peaceful
And we are the examples. We are the examples of what we want to see in the new Uganda. What do we want to see in the new Uganda? We're fighting and talking about. We have to be the first examples. Now, I want to kill is a good example, bagala bachankala nyi bachankala nyi tubere ku nebyo tukole bikyamenga NUP. We are not violent and we are not planning to burn Kampala down. Okay, anyway, nga tunatera okumaliriza njagala okubuuza nga 14 kulokuna okulonda kugenda kubeerawo wa obakabo eri abantu bonna bagende balonde like ebugamba obusembayo osobola n'okugamba abantu b'ebusoga n'obukubako ne mu lusoga gende Abannayuganda mwenna mbasaba nti kino kyekiseera okununula ensi yaffe yonna yonna gy'oli omuzungu agamba nti east west home is the best but it's going to take you to acknowledge the rot of your country ewaka nga tosoose kutegeera buvundo obuli awaka kijja kutwalira ekiseera kinene nnyo okwegatta ku mugendo guno gw'okununula eggwanga. Njawo bategeeza baganda bange bamaama bataata basisita baffe Uganda bleeding zino hashtag zonna zemulaba ntuufu. Woba oli Uganda keera ku makya ogenda olonde Kyagulanyi Ssentamu. Womala okulonda bingi nnyo ebyo planning b'olunaku olwo. Womala okulonda sigalawo okuma akaluluko mpaka ebakabala. Abannayuganda olwo kino ky'ominsinze ky'otwogeddeeko tulina app eya you vote. App eyo egenda tutaasa okubanga tucollectinga information okuva ku polling stations okulaba n'obujulizi bagenda gikozesa abagenda okubeera ku polling stations okuba ebifaananyi in case waliwo obubbi waliwo okiraba bagenda kuba bakuba obufaananyi nga ba-uploadinga app eyo egenda tuyamba collectinga evidence no collectinga namba y'obululu bwe tuba tufunye olunaku olwo so n'emikutu mingi e Uganda tukikola. Abannayuganda mwenna mugende mulonde gyenva abasoga byonna yonna Eastern Region abasoga mwena ndibakubiriza mukeere ku nkyo nga 14 January mujje mulonde ebikaado byemulira byonna byonna mukodde ebikaado biza ku ssente biki obwavu bwe mulira embeera embi olunaku olwo n'olija osalawo oba osigala mu bwavu oba otambula ku olugendo. Is the day that you have to use to decide. I mean, you're going to decide that day if you're staying poor or you take a step. Okay. Olowooza percentage mugenda kuwangula percentage? Nedda ebyaddala nze kankuwere ne percentage. Tuli awo mu kyenda nedda ebyaddala. Ndi Museveni agezezzaako. Naye kati era olaba abawagizi ba Museveni oyinza okuba nti Isima Ashbaga kubanga nze Denmark oyinza okukolayo abantu nga basatu. Okay, anyway. Kati Uganda, to be honest, tuli mu 10 plus. Muli mu 10 plus, yeah. Anyway, my last question to you, what have you gained? Chichi chofunyemu, chichi choizemu nga to coordinate all these activities. Right now, I think munatera okumaliriza. Yes. What have you gained going omuntu as a person? Tunatera kumaliriza kubanga we are not yet to finish this. Oba principal of agenda ku ntebe oba tagenda ku ntebe. One, I'll start with your question of what have we gained? What have I gained? But of course I won't say what have I gained. What have we gained? Abantu abadde batambula n'omugendo guno mu diaspora. Ekisookera ddala. Today, I mean, this time around, we've realized that if Ugandans come together, things are possible. We've realized that it's possible to do things as Ugandans. We've realized that it's possible to come together and decide on something as Ugandans. Njawo bategeeza baganda bange nti natandika wano mu NUP nga noonya nga ngamba nakubirako ku simu. Okiraba? Nompa omwana tetujja ali mu technical team yaffe tetusobola mwanjula waneeno. Omwana oyo wenafuna omuntu gwentambula naye ekintu kivuze mpaka waneeno. Njawo bategeeza nti nawe tuba tumaze akalulu nga principal president, Uganda will need to be built. Tulina osigala nga twekunga gathering together nti
omugendo guno sibera mu politics wa Uganda tuwaberanga ko anything like this abantu bali mu diaspora ne bekwata bonna ne basupporting ekiri ya Uganda tikiberanga ko. It's the first time and it's possible. Njaba bategeza baganda bange nti Kyagulanyi wagenda ku ntebe, we still need to stay together and rebuild our country. Waganda ogenda ku ntebe nga President Museveni yakoze buli kimu kyakola, we still need to get together and fight for our victory. All right. Okwegatta kuno kunyigiriza ebintu bingi nti abannayuganda twesojja bwesojja naye tusobola okukolera awamu. Okay, Kitimbo era abadde tubona kwetigatta ku mugendo guno, it's not too late, tukyalina ennaku mujje mutwegatteko tutambuze eggwanga wamu. Okay, so those are your last words to the public out there. Of course ngenda bebaza mwena abantu mu diaspora, abantu mu Uganda, okusingira ddala abantu abali mu Uganda, abantu abesimbyewo ba honorables, ba MP, abagundi ba LC5s, ba councillor abesimbyewo ku kadi ya NUP amidst police brutality, regime brutality, tear gas every day. Mbebaliza ddala tugere mu maaso solo kunula eggwanga. Abantu abali mu diaspora mbebaliza ddala okuvaayo mwena ne mwegatta ne musupporting ekintu kino. Teri district yonna principal waffe gy'atatuuseemu, teri district Kyagulanyi gy'atatuuseemu ku campaign. I take this opportunity to thank you all, everyone in diaspora. Buli nsi yonna niwebera Kenya, kasitoba nga toli mu Uganda, mu Uganda. Mwebale nnyo mwebale ddala. And of course, I'm not going to forget Denmark. Denmark, thank you so much. First of all, thank you so much for trusting me. Osaba, thank you so much for moving with us since we started and where we are. A contribution is not always about penny. It's not always about money. But even our pages, even sharing information, mostly legit information, and way forward, sharing, discussing on way forward, that's a very big my contribution as well. So Denmark and everyone, they have been fun. They have been contributing in sharing financially, and also they have been contributing in finding a way forward. All right, this is where we are. Thank you very much. Abana fabali ku page eno mwebale nnyo, mwebale kubeerako. Nze nange ebigambo byange bisembayo nja kubagamba nti ebigambo byange bisembayo nja bagamba nti na 14 tugende tulonde. Mugende mulonde, kyokubiri tukume emirembe. Genda olonde omuntu ogwoyagala kuma emirembe. Nja kusaba ne government yaffe bali mu buyinza tukume emirembe, abantu tuleme tumanya amagye ganji mu bibuga ganji, abantu banji batambula naye abantu tuleme kutigomya abantu, buli kimu kitambule bulungi. Mwebale nnyo, tubagala nnyo, Mukama bankumire era tubagaliza okulonda okulungi. Bye bye. Amen.